Mbala musiza nyo banja wali basiba batulaba kumekituja fejo na naji musinzi lukutulaba abali ku YouTube channel ya feno mbala musiza bali kusab mwe bali kusubscribinga mwe bali kulikinga na mwa bamba paka thank you na gamba ya galo kumpa kudora ya galo kumpa kusente ogenda unga uwalikingira uwalikingira waliwo bova ku like bova ku share like waliwo akagamba remix bokava ko kulika akagamba kaliko thank you bokanyiga kakuletera ne kagambo ya dola meka muwa dola 2 dola 4 dola 10 kati bokanyiga ka thank you waliwo akagamba kala kaliko bakaita mmo okanyigamu no skizinga dola zo yakalo kumpa kabaka kulaga ndi amu 10 2 10 mutwaro musano kuti akom mutwaro gwa dola so nange ne yagala mwe bale nyo mwe bale dala okubanga muwagira nange mwe ndi MC Uncle Bindi last born yo mkeza keza pakezo kero gendo kola chibajira kula chyo simona nyato bata mfisa ni boy ikule bonde fachareje boru gambo runjo chaka puli boru gambo runjo chana yam puli anjogera nga tayi na mani Ninga muli mutya mikwano gyange mwenna abasinzira gye musinzira mayiga iridde kansoke mseo kano bannange mikwano gyange mwenna abakubira amasimu simanyo bamutegera bulungi nnyo bennanga mujja ebigambo byogera mu Luganda mwene mujja ne mupandikira mu Luzungu Oluzungu lwe mbansoma bannange si lwammwe si mwe mumperera please come on stay your lane and me I'm stay my lane so buli omu Bera mlenio. Otegede njogera Luganda. Teno jano nkalubiriza mu Luzungu. No wandike ebigambo binene nyo. Sibitegera. Secondly. Bwomanya bwekugamba nti Uncle Bini. Nanga conference. Ayagala okwetaba mu conference ezo okujja okusoma n'okuyiga. Nina enamba z'abategesi. Kuba mbeera n'abategesi. Community yemu y'Abannayuganda. Bateka Abannayuganda. Zensinga okuba nazo. Bw'ojja ku inbox yange. Bangenda kuwa enamba y'omutegesi. We understood. Oli agenda najja naga Bini. Wanji, I want to talk to you. Ongambe, for what? I see your video, I follow. Na niko kunyonyola. Nomugamba nya gamenti we presenting about you. How can you tell you to smile, explain yourself? Me, I'm not tell you to explain yourself, please. Tukira ku nsonga yo. Na tandika bini. Na followinga. Okuve Uganda. Okuve Uganda. Yona yona zizeng followinga ebanga dene ndi follow kakati ekyo tekikuweesa kyoyagala okitegedde mukwano onfollowinga kubanga nina byoyagala owulira either oyagala kunkeneka onvume ngoli heta olina okuwulira vidiyo zange ojja okomenti ngonvume kyokyo kyomba onjagalako oba vidiyo zikunyumira so tosala tosala so inajja nagamba nkujja kufulunganoga okay kati na udo na conference konze nziranga mwaka ogujja conference cheziri wao so kombalire mu conference ziri wo okutandika mwaka gutandika gwa kutano gwa mukago gwa msango gwa mnago no mugamba are you serious unaweza kina kino mugamba warudde nanga ki anti kati njaga ndabe bo mwaka ogujja ngenda kujja ndabe kati soko mbulire kuziri wo mwaka ogujja tandika nga gutandika mbo tandike ebyo mubikola bali abatonde mere wa kiseka ne mukina mwando ku William Temuddamu kumanyira. Don't be stupid. Ebyo byemugenda mu mawoteri gana agatunda emmere y'essatu ebitaano n'enkumi ennya. N'otandika okubonya bonya omukazi mbu oyinayo emmere kinaye nga nawe ky'ogenda okulya okimanyi. Oyinayo emmere omukazi n'atandika okwetula nina amatooke nina ekivuuvu nina muwogo nina akawunga nina lumonde ninayo biki ninayo omuceere ate enva ninayo ebijanjaalo nina ekinyeebwa ekinyeebwa mu mputa nina ekinyeebwa mu nnyama nina enkoko nina ennyama ninawo ebinyeebwa birimu omukene n'olyokugumukano nga mpa ennyama ya ssatu bitaano naye ku luno peri kegumba okimanyi oza kulya ennyama n'osooka ttoto z'omukazi don't be stupid don't be stupid Oje wange mbu nkunyonyole conference kakati munange omwezi ogujja ndi mwana wa nyoko ndi mwana wa nyoko muberemu ku magezi byogendo tambula tobimanyi byogendo kutambula tobimanyi hoyi nali okajja ngajja kuumuka jja lebera linga gundi wembwa sikati bin nkozente anti kakati ndabo mwaka ogujja olina mukwerowooza Abantu tuli mukukola speed ebintu buli kiki tukola tukola ki speed tuddanze mukundo owoleza kati olaba otya bwe ndaba omwaka ogujja onkulabira ki
nkulabira ki mwe munenye abantu nti boogera bubi nze mukwire esawa zeyo tezikwatagana na zeno sawa mwende gwekire simu nefuke simu n'omukwata noga munange nange katiketi bakansondera sinza kukola ki kugana kukwata muntu simu n'omukwata alo ebini je baleko kale anti nze nkugoberera ndi followawo kati na video genda kula bikongola ga conference noga anti yes mugamba chichi kakati bini ani kwa manya nizo kungula kupepa waka bigwena mumye kati katisoku mbori na mubini bigwena mumye kabyo nabyo wa mne tiketi no kutukeyo bichi mugamba nze ntunda tiketi ndi agenti we nyonyi oba ngendo kukula pepa waka nze agenti we ndi marketing manager we bombu sanga kukubo na mbu ze Eduardo chedidi wanu mchituru ne mugamba lidi mafu se marketing manager wa Eduardo. Tuuze bintu birimu amagezi. Don't be stupid. Leo saze kuyomba, just impisi zao buyisa burumi bwange. Nete muulira. Mwefura bannampulira zibi, mwefura abakabi. Saze kuyomba kuba naze n'olugambo lwange runjocha. Hate kati ate mumunziza mu kuyomba. So, mikwano gyange bobo tegedde nti conference njikuwa, jangu, ngamba bini, ku conference zolanga. Njagala kugira mu conference y'omukaaga. Mpeni namba yo conference yo mukaga obwe yo gwo munana njikuwe eyo gye mulage walawe nababa we bintu ebi baba saa sente abam na tedi muntu anza kuwa budde bwa dakika 5 nga kunyonyola nga tumuwa de sente era mujja mu inbox za binaga soko teke ku 10 soko teke 15 ngoye dakika 7 nze mumpachi oina jam na kati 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 bini laba yo mani ndio mani kati don't be stupid. Don't. Gwaga nizo okutambula kuje Canada. Nagena mwini boxi zani. Nagena mwini boxi zani. Hoja labini tuwa kula banga wako gawana imu tuwa leka. Eee. Omuli mguwe mwako wako wakusondela mwe baza. Nesi nagwe nasumbu. Wakakati nkwa zentia. Kundagiria kupepa waka. Kandagiria kuchino. Neda. Newe mbani newa deo newa kugamba mnange. Ateka conference. Kubanga bi mwita mwe Uganda tubimanyi. Conference bababa. Ne bagamba eno invitation yino. Na inga afu. Kati mwenja ne kukama ati omutegesi wa conference umundo. Ye Dodo Kajumba, Doin Nakato, Kathe Kabite, walio Piti Mofu, walio Daphne, walio Tone Muzira, walio Nabalala. Ostegede. Bojanga ne kukamba wiba tegesi. Chichicho wofa to kuda mhunda iza. Obude wangu obuta. Mujia tani kubusa sura. Ama mwebale nyotu wa gudeo radio ya fe, radio sata, baita sata radio, gwe na ayagala, linki njiteka yao, mkapso ni wano wansi, teka uka linki, kakone mu, ogende ugenzi play store, oteke mu sata radio, ujia kubo tufuna bufuru nyo, na late guwa kosa iPhone, genda ku-downloading appso, oteke mu radio box, umano ku-downloading radio box heyo, usaching up, usaching sata radio, kujia kuwa tukwasa ganya manya gechika. Echenja ulo. Olugambo inationile. Olugambo inationile. Enswerazo kuchisengeza lese. Nze nagano semba nechi ndu. Kantandi. Munange. Gamba anti otio. Gamba anti otio. Tandikile kulugambo uchavude kanani. Muma nyinti olutaro uruli na mayumba rusitude jembe. Eliyo kanga neto nya. Ndi mulanzi. Eliyo kanga neto nya. Mitulawa mwenkano mwoyo. Asoke. Asoke. Gasina tuka kurutawe na mayumba. Asoke njiyo kano. Oluwa kenarabia akazi wenyo. Evi tunga wili kasoke njiyo bino. Bitono nyo. Bitono nyo baoru gabo. Kwa doru njo. Njero erunde ese. Doka. Seva se. Chiganyi. Nino kera kashifti. Nino kera kusomero. Kusawa biri. Zizi na zili sawa. Video ino njikoze sawa muna ano guwechiro. Zigena muenda chitundu. Njikoze muenda chitundu. Kubiri nubwa kusawa. Nehu gambadi. Nebasi kwenye. Mbade nebasi. Echine chinkona kuchiti. Bini. Oli noru gambo mchitwe. Oli noru gambo mchindo. Mchimwecho mwini moru gambo lwa hantu. Mwachito zuku. Noruwa. Nenzu. Katala na maso. Yasina tuka kuru gambo. Wabadewe shio. Ya ili nambiru, wagenda kubaye ya aluna, wagenda kubaye ya kamilioni, wagenda kubaye ya wizo. Mumuaka kutia, gumu.
abayimbi abo bonna babakamulamu ssente mugenda ne musugumbiza mbu ssente bwe mufuna mu bibiina ne musasula. Wana abayimbi basirise mu nnaku gyonna gye muyitamu. Be muwa ssente zammwe abayimbi abo be bantu bebamu bagenda eri ne basaba ssente ne balya. Gwe atunda ennyaanya ku mudaala, mpaayo abayimbi bana abajja okugulako ennyaanya zo. Mpaayo abayimbi bana abakuziikirako. Bameka, abayimbi mu kuziika tubalaba bafiiriddwa abayimbi bannaabwe. So ng'ate bannabyabufuzi, ekirungi kya bannabyabufuzi nti baziikana batali bannabyabufuzi. Abayimbi betuwagira, n'obwoba n'omukolo. Takumanya nti nno yegwa mwagale nnyo omuwagira ajja kugambe katukole contribution ku mukolo gwo. Yegwa lwaki abakolera contribution nga n'eggaali yennyini nnyini eri ku bayimbi, eggaali gye muyita eggaali tebalina mirimu. Wali okitegeddeko nti abayimbi ababatambulako ze bayita eggaali ti si bayimbi. Genda olabe mu ggaali abayimbi abasinga balina eggaali ezennene. Omponga nti ono omuyimbi afumiza oluyimba okuva mu ggaali eno. Muyimbi mulala muto. Si bayimbi, bayayiyayi bali awo aidola. Kati balowooza nti nammwe muli ba aidola. Batimbye ebivvulu. Babitadenda ku listi. Ono amala kino anazaako kino, ono amala kino anamazaako kino, ono anazaako kino. Naye ssente ze tubawagira bazikola mu ki? Muyimbi kye yazimbye n'agamba, nzimbye essomero kw'enzaalwa. Essomero lino kandizimbe genzaalo asomere ssente entono. Bayimbi bameka? Bwe bazimba amasomero bagigireyo, bwe bagula ettaka, atuuka kugula ntebe roodi, omala n'agula egindi, tajja ku kyalo kuwagula aguleko ettaka aligule ebbeeyi. Abannayuganda mwebeereremu. Jjo olaba mugenda mu kyaki. Ngenda banyumiza ekyo. Awo. Abayimbi mweddeko. Mwabefuula okuba abasamize e Uganda. Mwabefuula okuba abasamize e Uganda. Mutandise okumeruka. Buli asamirayo n'azimba essabo nga bajja mbu gw'oli kabona gw'oli mubundi. Mutandise okwewa ebinnyanya. Gye bujja abasamize bagenda fuukira Uganda ekizibu. Omusamize oyo aba n'olubiri oba n'essabo lye. Nga mulimu abamugoberera nga 15 ku 3 nabo balina eggaali. Nagamba nze nkola ku kino kyona kino nga bali mu lubiri lwe bali awo batunulanga bimonde bisirize. Abannayuganda namwe mutandise obakwatako bali ne bampala ebijoowoowe ndi kabona muli basiru. Mutandise okuba n'obwakabaka eyo. Nze atongoza kino. Muli basiru. Wali ayina ekifaananyi ky'omusambwa. Oyina ekifaananyi kye weekubya ng'olina omusambwa. Mbuuza mmwe basiru mmwe. Mulina ekifaananyi kye mwekubya ng'olina omusambwa. Lwaki mutandise okufera abantu? Wano mu Uganda eddiini ebadde emanyiddwa nti efera abantu. Barokole. Abafere nga beerimbika mu barokole nga bayitirivu bapasita abafere. Kati mmwe abeefuula abasamize mbu ffe bakabona. Ffe bino. Mu mbiri zammwe abantu abasula mu mbiri zammwe mweze muyita embiri n'amasabo gammwe bameka abapaakinze emmotoka mu paaking ne bado n'agamba nzize kusula wajjajja gundi abayera ababeerawo mugamba balwadde bazze kuwona naye ng'abaana babeera omwo abakazi ne basenyukira omwo ne banywera omwo emmindi ebiwowolo ne bifa nye muli okamudda ku mutima kati jjajja jjamuzinda jjajja kizuzi. Njagala olete ku byapa byo. Naye omanyi kati ogambe nti kati kino ekyapa kyange kyegindi. Njagala ofuneyo obuliri. Njagala okoleyo vidiyo. Mwe basamizemu abeefuula okuba abasiru abatategererako ddala. Mukwate vidiyo ng'olina mukazi w'okuwuliri weegadanga. Mpaayo vidiyo ng'oli ne mukazi w'okuwuliri mwegadanga. Bw'oba tosobola okuleeta vidiyo nga weegadana mukazi wo, lwaki obeera ojajamya jajjaawo ng'ogamba nti jajjaawo mu kamera kino kakati kino nga totulaga ng'oyoza bokisa, nga totulaga mukazi wo ng'ayoza empale. Mweddeko basirummwe.
Muta niso meru ka umuge, mbata niso kore chidini dini ya chechogu samize. Techiri yo. Techiri yo, techiri yo, techiri yo. Techiri yo. Techiri yo. Mbuka tinze kabona kuti. Nsima anga nze nabona. Nsima anga tinze nagundi. Gwe. Gwe. Wadiyo mbugandu omuntu asamiranga amaze mubulira njiri. Waliyo omuntu asamiranga amaze mubulira njiri. Eh? Waliyo. Abefula bakuba bakuru abasamize simana bakibikida basaba bikibiki. Muina yempeweze mwaguze ekika. Nimugamba nti ekika kyenge efe twakiguze empeweze. Musirina. Mukakase bijoyo ebyo mwambala bajjajja abayina emyaka 8 babyambala. Kumusiru wakenda gambo mwenembe guchuka. O mwenembe guchuka. Mwebanga ngarubo wa goi noba na mzina bamu wanga kama jembe liyambogo. Katiru wachito chusamu. No mwanga mpira gwe motoka. He? Ruachi. E. Watu chusamu. Mwenembe guchuka. Abalongo baba agala mata. Ruachito wachusa noba wa champagne. Obebi bimusa miramu bijia waba nange mga mwe. Mwe musobu wangwa nenono. Mwe musobu wangwa nenono. Ebi ama bie family. Yerubale wabwe. Mutumanyi mwe mulowoze sabantu ndisitani. Echa ama cha family yerubale wabyo nobu wangwa wabyo. Chino kanchi babu ulidi. Omukazi ayinza kuzala mu omwana. Obana akusiba omwana nagamba uwo nenga family manche bayito kwa lu omwana ngojja mujja ko omukazi ogende no omwana wo mukyalo omwana ojja mujja ku mama we ho omugayi tugende mukyalo no omwana tulabe ku bazadde bayite boba ya lu omwana wabwe nakalira ye mama nyo omwana si wabwe singe bya mama munagenda mu bikuba kuba family wafe tutwala tukola bwetu tikino kabo ti kabo ti Kakati woto sode kukisiza jajawo. Mwabefura wakabona bengundi bichi bichi. Ensozi kwe musa midira kwe mugenda kwe mwe wani nanti muja ya maanyi. Ngaba zesenda. Wachite mulo gaba zesenda. Mleko kutandika we chidini. Muta andise chidini dini ba nangi. Mugenda kusiri waza abantu. Mugenda fuka machachi gana agasiri abantu muchachi. Ngata wenda bude bukora. Ma kuva mande la cha wampaka Saturday kusande la kubo kusiba yo kino teri agenda chiba gamba teri agenda chiba gamba eno mbazungu Yesu jiyava jivatuga jiyava tiba chikola batyo baga nti kusaba sawa nya mpaka mukage sawezi ne muddo wa kusande kusande abasumba Mbaya abasumba bave Uganda ne bajeno ne basiba mulanchi agwa ne baraba abantu nga basiba mulanchi agwa generation yerete bwezimbi bwa mubavubuka bwabatagenze kulokoka agende wachibuka bwabatagenze wachibuka ajje masabu ne masabe yo mukwatire yo that is a generation ne baraba basaba baganda mina basirikala babakuma iyi ngatatu bwaye musibi wempingu Temuda mkufera bantu. Muta nisevi dini bigendo kwa vwa za bantu. Abantu masitu demba kuye mumbiri za mwe. Abakazi bajja n'abaana baba sajja. Nibabe eromu. Katunga wejaja gambi mweleze. Ono ya ngendo kuoza ngebibia. Ono ya joo kuwela wali. Stupid. Wazungira zungira mumbiri bili za bantu wabu. Jajawo ya chokama jajawo ya berangeyo. Mukati nze msonga zange zuweleza wakabona gundi sisiru kisiru mwe buze obutebuza butambuza amazi ekiro kyovuna banga mtu nulange ebiwekete Buganda mujisse webyo enono zona muzisse Babuza chimu, hanti kakati,
katibini byebasa milange da siri asamira kati omulembe gukyuse lwaki bemba muzika emirambo temujiteeka ku miti waggulu lwaki temujiteeka ku miti ati kati embeera ekyuse lwaki temugira ku busolya w'ennyumba oba nemujiteeka mu kisero negirenge giranga mu nju lwaki temujiteekanga mu nyumba nemugikalizaawo negibanga ebifaananyi anti embeera ekyuse omulembe gukyuse Mwe ensi yaffe eri mu kudobonkana corruption yafuse corruption gundi efuse ki abaana tebalina mirimu tebalina kyokka nammwe abantu abakulu mubudi mukubuzaabuza abantu mwe bisajja mwe ne bikazi mwe mubuzaabuza abantu ensi abavubuka baavu omuvuka bagenda eno nodukako omuvuka nolaba omuvuka nafuna agenda nakola kaloni nataleka kabize nafunayo kapulimo najja ku chachi nawe obujulizi nolaba nga obulamu buweddeyo naye ngaomusumba wavuga emmotoka miliyoni 4 nga tagiwera bujulizi ngaomusumba wenkya yesterday yaguze ettaka yika mailo 4 nga omusumba tayinza kujja ku kino nagamba nina ettaka ennamugongo nina entinda mukama mwebaza kati naguzeyo mailo 2 emubende kasanda bajja ne bebagamba Gorujja nekuvula kapulimo mukama mwebaza bannange nze mukama kyeyankwedde sikimanyi muli basiru mwe mulowooza lwaki abasinga obugagga tebawa bujulizi mpaayo bujulizi bwa mirundi esatu kirumi nanga ze ku kyaki nawe obujulizi ewamwe gye musabira kanjoge njya gye nnali nze mpaayo bakwano bapasita obugingo batoyota bagashumba nga bajja ku kiruti ne bayogera mukama byabakoledde nga mulimu obyobugagga nti ndaguza ejindi nga gwe bojja ne wetotola lwozimbi akayumba akalimu ebina ekinaabiro kyo n'akafumbiro n'ebisenge bisatu gwe nojja n'olowooza nti obulamu buweddeyo nga kali ku 5 ku 10 abaana bayinza osikira 5 ku 10 abaana b'ozadde eyo nvuddeyo kansubire mutegedde embuzi mmwe muli mbuzi fama Ono bwa nkyankalanya munnange oluvannyuma lwa social media okutabuka munnange omusajja yanova omusajja takyasula byali bituufu omusajja yali takyasula wakenna ku ezimu era omusajja omutima gugenda gufa nga omusajja omukazi alina connection mu bakulu bano banyota omwe yayise bannange ekintu kitabuse ng'omukazi akaaba ne baddinganya omusajja sikuddinganya nga kale teekawo ekifaananyi kino nakino nabagamba luli ntikusale bajja kujja bonera bazze ngaamuwa akazindaalo ayogereko omukulu omukyala mubuuze lwaki bamumanya akazindaalo ng'atalaga ayagala nnyo okubuulira baamugyako akazindaalo omukazi bwe yatuse n'ataliko ogegera omanye abo bagenda ne bakwata data owabeerako ne beewola boogera ku ffe n'abalala abatalina byakkola ne bamugyako akazindaalo obadde otabuse bwe batuuse waka basumbudde omukazi bavumye omukazi oyogera ku bantu abaddatanga okimanyi nti abantu omanyi nti abantu abasinga mu kyaki abasinga bwabeerako okimanyi bwadde wakanalaba nakyakusavisa eyo ng'agamba nti ovuma abantu babeerako be batuwa essente bw'oddamu bwovuma nti abanaku gwoza bali mu kyaki nti banaku okuyomba kwabadde wali omukazi n'asirika bw'ati ne batuma omuntu omu empeke kasasi yangambye gwe batumye empeke ne batumya omuntu omu empeke n'aziteeka awo mukyala makula yagambya anti bwe yagambye wali nti noboogera ebigambo ebitali bituufu nga balina data waabeerako ow'okwewola ng'ate abali mu kyaki pasente gyesinga nnaku kubanga abasinga okufuluma kyaki saaviisi bweggwa abasinga okufuluma balinnya takisi pasente gyesinga erinnya takisi 5,500 nankula bikawaala mpererwe gayaaza seeta mukono n'amasuba zana kibutika wakiso nansana mitiano road buloba bulenga masaka road kyengera kitala kitemu baavumye omukazi nyigo okukwata abantu
obwongo bw'abantu oyina gwebaki ozamba samusa gwewebuza lwaki omukazi tebakyamuwa muzina nti abeere abuulire buulire bamusike akamwako kekalaga ekiri ku mutima ne ku bwongo kaba kamwako omukazi yajereza abanaku nga be batudde mu kyaki olaba bakubye engalo naye badde ne beefumiitiriza ebyo batukwata ensobi byenkugamba ebyo nadda ku ssimu omusajja nadda ku ssimu ye ya iPhone ayina essimu ye ya iPhone nadda ku ssimu ye ya iPhone naye ng'embeera nga yagazze waka ku ssande olw'eggulu I promise you naye nga y'omukyala omusajja yadde tasulayo nnaku era ayina obwekengevu bw'amaanyi ne security baayongerako obwekengevu bw'amaanyi okwekengera so olugambo lwennina lweero abantu baayombye mu kitiibwa ennyo ng'okuyomba kuva ku ki ku mukyala kukwata kazindalo n'ayita abantu abannaku nti nno abayogera beewola data kumba ate abali mu kyaki basinga okwewola data abamu bakyalina ku Facebook zero kati omusajja n'adduka n'amugyako akazindaalo omukazi oli womuwa akazindaalo yokyabwokya so kati nno erogambo enswera zange bwe zinampa ebirala ngambawa nze nabagamba bawa kubanga eyo famiry y'omwaginkwasa mu mirembe saagala etagale saagala enve mu ngalo niwe ndiba ku kisaawe esembayo ku kitanda bwe nti omukyala temwategedde we yagambire nti omumwogo bw'ota ogufuga bwe gukufuga guyinza okuleetera obuzibu biki biki n'okulya nga bamugamba nti bini obutwa bwe baamuwala yabulya mbu okulyako nako kujja kusookusa yabadde akoona nze saabulya saabulya ojja mulaba ojjalaba saabulya basaasidde ayi bambe omukyala ayokya buli wakwata ki agisibasiibula nga sinnabasiibula nira vidiyo gyendaba egashumba yadde ku gundi bwe mayi buli wengenda mbalekerayo vidiyo ey'okwefumintiza n'okulowooza ku bigambo olabe luli kibadde kitya kino kiri kitya yabadde ku radio 4 vidiyo eno mugirabe nemwebale ku subscribe kusharinga kommentinga mugirabe mwewulirire muwulire n'ebibadde emabega musirike fumiitiriza olabe wooli ne woyimiridde olabe wooli ne woyimiridde before talk ndabyeko ku live y'omwami omu sijja bogerako banaku mbwa zaakukyala banaku tebansondera na tiketi yabo banaku mbwa naye nga bama mwebale kuweereza mwebale kulaba mugende ku presto mufune radio yaffe bagita radio sata radio mugitekeko mugiwulize tubaweereza ebinyuma n'ebiyigiriza byonna tebwera binakuza omwezi 16 mpaka 18 omukulembeze w'eggwanga tugenda kuba naye wano Robert Kyagulanyi Ssentamu His Excellence Bobi Wine agenda kuba mu Toronto so tugenda mumwaniriza mu bisitiba ebyenjawulo ate nakuza omwezi 24 tugenda kuba ku lyato lya Madamu Dodo gwali eno beera ng'okolaki ng'ate obukinga nga bukyali ne conference kigenda maaso mulongo nakato ya Mental Health 2025 nayo gyeri conference zonna ezibaddemu 2024 nezikyagenda maaso ne 2025 zigera about ezikyusa mannya so kati gwe ayagala okwetaba mu conference ezo ojja buzi n'osaba nnamba ya mutegezi kyokka kw'oba okoma kuba muyitiridde okuba folowa wange tekikutera kummanyiiza kati nno gwe onkubira otadde bwediseti matungo okola ompa ssente oyagala nkulagirira okuva ku z ku b ku a paka ku z oyinandyako akugamba ebintu ebyekisiru ebitali mumagezi nze munnange anti nasaba visa omusajja nanjako passipooti n'agitwala anantiramu visa n'akomawo n'agamba visa yatobye nemugaba wateeka biometrics nti nedda nemugaba kati wulira embuzi eno
Nika ti musomaji. Wena yoka nomga wasoma. E na mara makerere, na mara sinya 6, nengenda kwa MC, nengenda walone soma. Kati mwasomaji mbuzi mu. Mwasomaji. Mwasomaji. Ye education yoku fere obwerere. E miaka meka, omusavu no mukaga miaka 13. Jonna, atenga mlimu ne jimusikade mu kilasi miaka 11, jonna mujita mu cha senti. Mbu musoma. Ngande bi musoma mulinga bikongoliro. Idiose. Bintu yogera nyoti watoka. Tatu kana yo muri mwakona. Urabusoro kugenda mu bayimbi ne mu bayingira ne mutepenkeza. Nenga bayimbi te baba yamba. Sukuru fiza akulego edwali oje muzalira wafu buli kimu batoga abatu vumye government. Government badde nsaba. Mutukolere script. Bimwaga tubawane tujja bawana. Obuzi bwa government. Bemba mina information te mujireta. Bemutu kwa kuvayo. Mujireta information ni enfunga. Tatu jina kwa bujulizi. Kati mwene munga tuvumye government. Tuwati tuvuma government. Tuba tujiraga. Chete ge dokora. Kubanga fetu batu jidu. Bali tuwa watuma. Munti mutu kore rechino. Boko ono Muhammadis. Nema nema. Nema nage. Babu wa idewa kuja singa kati watu likuchi. Kati singa tulikuchi. Singa mawachari modipi. Singa Muhammad nsileka achari independensi. Matumanyira nyo. Ina nwa neiba wange. Bantu wa mwasirikale wa mwe. Na ye. Na waga. Maturu nda wenti. Nema ya mwene site mjagaraga. Mgeda kubichi nga siya kusasule. Nemula baba imbi yaba nende ba international artist. Nga temba sasuli da temba gana. Nemula baba ngachawe gomu. Nga tunula puwa nga linge mbwe rude. Na hivu wakumati baba na Uganda ba nafu mutuza. Mutuza na kunyonyola na umunyonyola. Wategira na tegira. Watategira na vitagira kumemuja waka maru. Mugende masu. Nesi baba msindi kapata dabamba la alira. Katulawe video. Yaga abasiya zitibasa aganze mba manyi nze mula bamba lumba obatia ababasiya gisi balumbe gatogenda kusaba visa otia abasiya embatia sebo bemba ngende bungereza oba germany gono mpa visa ogaba visa ogaba visa nenda sigaba nze chitoka tewali musiya ziyari yangu anyi abasiya zibagaba visa emba seza abachi zabazungu baina kibagama mbuno olwani olwani sedembe lya abantu. Human rights violation. Mutike na ndoze. Iyaba siya zibango zeji. Ateka nkusese kambuze mo chibuzo. Gwe ntununza mu kamera. Okuvere teka lino bwe lyayisa. Obusiya gabo eyongera bweyongezo babuka. Nda publicity nyingi nyo. Aba siya zibali mu Uganda kati chikwe unyisa. Atefa abasajje chitukoze bubi. Kubango laba bawala ababiri abatudde ku meza ngolo ngo yala kusaba kanambo gendo chizura. Aba siya. Nga baba itapata nazi baita batia. Kapo, it's a couple. Kapo. Hey! Abana abawala abasiya zabali mu Kampala muno. Bayitirivu nyo. Actually, eteko kuvali abasiya zibeli ayita. Lye amplifying abasiya zimu Uganda. Nenze mbalaba babi. Siba inako na buzibu. Ontegera ndo. Okay. Neba fenga abasajja watu lemese dembe lyo kwana. Ontegera. Kwanzi bulabo bwala bubiri obutudde mu restaurant oba yala kusaba kanamba. Okendo okulaba nga banu they are not friends, it's beyond the friendship. It's a couple. You get it? Nkubuze chifu mba yo. Eteka ino kubalewe ya ita. Ninyigiriza Uganda watu funyemu. Anti katiba watu gawa muagowa. Bako zivatia mawanga gatisa tisa. UN, bichi. Another question would be. Abas, eteka lino. Ndagayo mtu wa mugwe waku tolu eteka lino. Iba isa. Ate wali. Teba kuatanga yono. Teri kubaliba singisiza msango muteka. Wonderful. Nete abantu tebesi yaga. Simanyi. Buza banabana buza bana ntwabere nyo mu bidongo bakubulire olaba ka baby akesi bine kanne wako buzi na mazina kati ngagwe kungu kubanga linda ko kulani linda ko kulani kukiza abachala bana no gamba Allahu akbar nokati Allahu akbar okende okulumba ebyengera bya Allah nga kapo mbabuzi za munzire mu eteko kuvalirwa ayitawo abasiya beyongera mweyongezio babaka. Eche teko kubaliri ya itao, munda geyo mugwe bakute. Muteka mno tali uo. Talimu.
Ontegera ndozo. So, ebintu ebintu ino bigenda kempola. Abasia zitibasa. Enzo, ne mchiza kunga matina uo batia. Imbatia. Atengo chugre na kumpeo. Tiabasia zimbatia. Imbatia. Bamanyi. Ugenda kwa Amerikani imba, sesifa bagenda yoku renew inga visa. Ngabake vila. Ngabaku miyusa. Oh no. Enza, abasia zichemba manyeko, balilo yo kumirimo. Kumirimo jawwe. Balilo yo. Ontegera ndozo. Katika nkubuze singa sangidwa nga nyine nsonge enkuru enye ino kuntu wala oba Denmark oba Canada nga oba kuba kubadda eh bakumiyusize bakulinda lwo tutenga labiyo gamba ha nzani abalwanyisa olaba ali mukugunda speaker numeze ebyo nena alaja na bantu kuba muli yauza bantu ne musembe niye nyine bachi mukola boya passing take mu 2013 yali passinga na yaina yali agenda Texas nga ina hoteli mwa ino kusula ne bamu checking in ne bako reservation izo na diverse team yene egendo manyi president wawana agenda mu hoteli bamale wichinga namba yali ya checking in ne bamu checking out ndine hoteli ya basiazi ate bwa mweteka wali eh kati muzira chisa mu America ya musuza makage oya kati naga kangende New York agendo ku checking in nga bamu checking out hoteli ya basiazi eh tibasaga katero ya manyi nyo njira nchabere Uganda then njira nchabere ago bavume ah mbatia nange banume baje kuwata baje kuwanika the radio 7 era badi ploying ze kamera zona ze balagira kamera ezino kavalinga Trump ne Kamala zabade won zabade ku parliament banama uri abazungu abade Uganda ngabasinga abe Uganda bade banonyechi